Olwaleero disitulikiti empya 5 omuli Kagadi, Kakumiro, Lubanda, Omolo ne Kibaale lwezironze abakiise baazo mu paalamenti. Mu disitulikiti y'e Kagadi, essaawa we ziweredde 2 ez'okumakya ng'abalondesa n'ebintu ebyeyambisibwa mu kulonda byatuuse dda mu bifo ewalonderwa. Kyokka abantu baluddewo okutuuka mu bifo bino wabula obudde gye bugenze bweyongera batandise okujja. Ebifo 2 ebiriko embiranye omuli ekya ssentebe wa disitulikiti eno wamu n'omubaka omukyalo wa disitulikiti eno. Mu kifo ky'obwa ssentebe kubaddeko abavuganya 3 okuli akwatidde NRM Bendera Byaruhanga Stephen Fashingabo, muna FDC Byahangirwe Peter wamu n'endi Bwami Yosia atalina kibiina mwajjidde. Ate mu ky'omubaka omukyala embiranye eri wakati wa Mbabazi Jennifer Kyomuhendo owa NRM ono nga yattunse ne munna FDC Naziwa Rujumba. Akalulu kano nga bwe katambula leero kyemanyi nnyo NRM tujja kusinga. Ekibiina eky'obwannakyewa ekirondoola okulonda mu ggwanga ekya Citizen Coalition for Electoral Democracy in Uganda ekimanyiddwa ennyo nga SEDU kyasindikadde abantu baakyo okulondoola okulonda kuno. Omukwanaganya w'ekibiina kino Dr. Livingstone Sewanyana ategeezezza ng'okulonda bwe kutambudde obulungi ng'era abantu mu kulaba kwabwe babadde bajjumbidde. Kiseera kino tetunnafuna alipoota ziraga buvuyo mu byakulonda naye tusuubira nti mu maaso awo nga ekiseera eky'okubala obulungi kituuse wayinza okubeerawo obumulumulu obulala naye n'obwo tujja kubanga tubatuusa awo. Newakubadde mu ntandikwa bazze batono naye essaawa zibadde zigenda zeeyongera bongedde okuba nti bava. Disitulikiti zino tezaasobola kulonda olw'ensonga nti zaayisibwa kikeerezi omwaka oguwedde. Ku lwa Kingdom TV, Madrin Nabukeera, amalindirire. This is Kingdom TV.